Oluvanyuma lw'okulindirira ebbanga ddene nga n'essuubirira bikanga erigenda liggwa mu bannayuganda. Awo nno Katonda n'alyoka aleeta Kyagulanyi Ssentamu, abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine. Ono yayagalwa nnyo n'okwesigibwa abantu bangi era n'ekyeyongera okulaga nti essuubi lya bannayuganda bonna abaali balwanirira eddembe n'enkyukakyuka lyalabikira mu Kyagulanyi. The Nangiria state of emergency kukaluka Bobi Wine. Situagala muntu aleta mababalala mukaluka no ya dokwata molu galolu mweru. Omu kwa mumanyo mungi ngani? Gamba sitani nemizi mujojo na fire antino tata sama ngiri joni zenyo na wabusigade mumulie aya bas rozi mamutima. Chinono chatandi kange chokusaga wabula nejebuli kati abantu besiga Kyagulanyi era balwanira wamu naye okulaba nti Uganda edda mu ddembe n'obwenkanya. Kino kiviiriddeko bannayuganda bangi okutulugunyizibwa, okusibibwa mu makomera, okufiirwa emirimu gyabwe awamu n'okuttibwa mu bugenderevu. Ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogw'omunaana bwe twogera ku lunaku luno, omuntu yenna agoberera enkyukakyuka mu ggwanga n'obulwanirizi bw'eddembe akitegeererawo nti ku lunaku luno lw'abazira mu kibiina kyaffe kya NUP n'ekisinde ekya People Power. Wabula okwawukanako n'abalala abajaguza ssaako n'okwegabira emidaali, okwegabula ebijjulo ssaako n'okugaba n'ensimbi, ffe ku lunaku luno tugenda kujjukira gye twatandikira omulimu gw'okulwanirira eddembe lya bannayuganda nga tukungubagira wamu ne bannaffe abafiiriddwa obulamu bwabwe mu lutalo lw'okulwanirira eddembe lyaffe. Kinajjukirwa nti Mbowa Moses, omwana w'emyaka 16, y'omu ku baafiira mu lutalo olw'okulwanirira eddembe era ng'ono yafiira kasangati wakati mu kabbinkano ak'okunoonyeza omubaka Kyagulanyi Ssentamu akalulu akamutwala mu Paliyamenti. Ebisinga ku bino, omu ku bakulu mu kisinde kya People Power Chairman Nyanzi katulambulire obuvo n'obuddo. Kati nga bw'oli omanyi Tundu eri yali enyuma kamera olunaku olwaddako Bobi yasalawo tutambuze bigere era nze Bobi yamponye okufa n'abantu abalala kubanga yagamba nti Chairman leero bwe tuba tugenda kulaale wano mitazi nga 13 tutambuzewo bigere era twakumba okukumba okwo ndoza mwakulaba ku social media mwenna era ndoza ne profile tujja kuteekamu twatambuza bigere ne tukola procession y'amaanyi nnyo eyatisa President Museveni ndoza ekyamuleetera n'okukola obubadi obwonabwonabwe yakola oluvannyuma. Bagenda okulaba Arua yalimu abiriga wa NRM nga tugenda gitekinga over. Era twagiryawo bubi nnyo mu kiseera ekyo abantu bonna badduka mu bisaawe bya NRM ebya FDC ne bajja mu kisinde kya People Power ne tukumba ne tugenda tukubalaale. Naye laale ng'ewedde twakola procession etabangawo mu Arua nga nnene nnyo. Eyaleetera kampeyini ya President Museveni okusanyalala. Yali akubye kampeyini mu kisaawe kumpi ne wetwali. Naye abantu be bonna baddeeri ne batuula ffe ne tukola ki ne tuyitawo. Kakati mu kutambula twagenda okulaba nga amagye gakoze ki gasazeeko nga buli wetuyita batutaayizza ne gye bataali nga buli wetuyita bakoze ki bataayizza. Neno story empanvu ndi bagimanyumiza oluvannyuma naye ku olwo twamaliriza mangu nga tutandise okwekengera. Bobi nange n'abantu abalala twagenda mu hotel gye bayita Royal Hotel ne tugenda ne tutuula awo. Nitulaza wabula mukasera katono yagamba ti Chairman mwana wano kanveo nerosezza sala kubeera wano yatulekawo nga yasini nzijukira mu kifananyi yasini yali atudde naye agenda muki mu moto kanatuula kati Bobi afuluma atuleka mu hotel agamba nti kangene ntuula agenda mu Land Cruiser nga driver tanaba kutuuka agenda atuula mu tundula bwatuula mu tundula mwenze mwenali ntambulira alinda driver ajja mutwale njuba kumbe njuba akyali eno nange tunywa soda mu hotel njuba alwawo kugenda ku ki kutundula Bobi afuruma tundula atalingira Land Cruiser omwana yali avuga Land Cruiser bajja mujjawo mula babwaona kati nze nalindudde mu hotel ne njuba talimu ono omwana
Yasin ye kya java najja na atula nadda kusimo mutundula abasajja babasalako tugenda okuli amasasi nga gakola ki nze Bobi yengeri yali yakafuna nali manyi kubakubye kumbe yakoze ki yagenze dda ekisere kyaga amasasi agavuga bakuba Yasin Kawuma Mbalamusiza basebo ne banyabo osubuga Samuel Samuel Bobi nga nkolanga events coordinator ku high council basebo ne banyabo ntwalo mukisa guno okubategeeza ku mukolo ekyennaku nti gwa kukungubagira bannaffe ate nga kyandibadde kyasanyo nga tuli wamu nabo nga tuselebulete nga buselebulatins naye olw'omusajja yayingira obuyinza nga yeekwasa nti abantu batibwa awatali nsonga ate bano betugenda okuselebulating olunaku lwabwe batibwa butibwa olw'okulwanirira amazima fene eno tugamba nti tulwanirira national unity and reconciliation tetwagala kulaba nti abo abalina kye baawukana n'oyo ali mu buyinza banyigirizibwa wabula okukuŋŋaanyizibwa awamu ne baleeta endowooza zaabwe ne zikolebwako ku ssaawa eno tuteekateeka ng'ennaku z'omwezi 13 okujjukira bannaffe bonna abazze batuvaako abavudde mu bulamu bw'ensi eno ba Yasin Kawuma Badan Cheyune Barita Nabu Kenya n'abalala tetukomako abo bokka wabula twagala n'okulumirwa wamu n'abo bannaffe abali mu makomera olw'okulwanirira enkyukakyuka ate ekiseera kye kimu twagala tubeere wamu ne bannaffe abafuna obuvuno obw'olubeerera okugeza abaalemala abattibwa amaaso gaabwe abantu ng'abo bonna twagala tubeere wamu nabo namusizaako munna amanya Rahma Juma Lvoa oba Rema Bobi ekindese wano kwogera ku lwa bannaffe ba fallen soldiers oba n'abali mu kukosebwa ssaawa za kakati sookira ddala last year zena spearheading edwaya y'omugenzi Kawuma abaana ssaaza kati nja kwogera ku baana of course twafunako some bursaries ne tusobola zifuna zonna ne tufuna ku buyambi obumu n'obumu mpola mpola naye tetubalekeredde we are still in touch with our family otulira abariita still the same thing naliko ku bantu abaagenda tulira akakiiko akalabira abaana abariita nze ne madam Flavia era still tukyakiriko obuyambi bwe bujja twabasaba okugulawo account ng'obuyambi bulinatuukireyo olw'ensonga ensobi za ssente ffena tukolaki tuzitegeerako n'abalala bonna tuzze nga tubeera in touch nabo abakosebwa abaafa bonna tutambulira ku level yeemu tetulina gwe tulekeredde mabega twagatambula na buli omu nti bwe tuliyambala engule be bantu be tuliragayo mu nsi nti no bano twali nabo tetusobodde beerabira olunaku luno tulutuumye People Power Heroes Day kwe tugenda okujjukirira baganda baffe mu bitu bino wammanga tulina baganda baffe abatuva ku maaso oba abaafa nga tugezaako oba nga tuli mulimu guno ogw'okununula eggwanga Uganda tulina baganda baffe ababuzibwawo nga tetumanyi oba balamu oba bafu naye nga baatuva ku maaso tulina baganda baffe abakyali mu makomera ng'era ekibalangibwa kwetabwa mu mirimu egigezaako ttereeza eggwanga Uganda era ne tuba ne baganda baffe abatuukako obuvune obw'olubeerera nga bwe wandirabye honorable zake tulina sweet mama bonna nga bafunye obulemu Waliendo Asman ono naye yali mu myaka gya kivubuka ddala egiwa essuubi wabula ono bannakigwanyizi gye baviirako mu kuba amasasi agaamutirawo mbulaga ne gye buli kati tekitegeerwanga abantu bangi bafiiriddwa obulamu bwabwe mu bugenderevu nga kino kivudde ku bakuuma ddembe okuva ku mulimu gwabwe ogw'okukuuma eddembe wabula ate ne batyoboola tyoboole ku bano kwe kuli Yasin Kawuma eyali driver w'omukulembeze w'ekisinde kya People Power okukubibwa amasasi ab'ekitongole kikuuma ddembe tuzitufuna abantu baffe nga battibwa abamu directly abamu indirectly abamu nga tewalina nsonyi nze basooka kumenya nyumba eno mu ngeri y'okunkangakanga ne bankuba bubi nnyo era nali nfudde nali manyi ku olwo bweŋŋenda nakwatibwa n'ensibibwa ne mukyala wange n'omu ku batabani bange fenna ne batuggalira ekikolwa ekyo baakikola nga balowooza nti tujja kugwamu amaanyi nekyalinganga kyali kinsindika obusindisi ogenda mu maaso ne struggle eno nga tumaze okufiirwa omwana oli mu kampeyini mbowa Moses
abasiga baloza nti nino bikomye bukomye kumbe bintu byali bitandika. Munera mwe mwali ne Sebulime Ronald Ziggy Wine Hakim Sekamwa Goloba owe South Africa Sweet Peps ne Mutiabule Rita Nabu Kenya ono naye yali muwala muto eyattibwa mu bugenderevu oluvannyuma lw'okutomera emmotoka ya poliisi era nga yalangibwa kwambala saati erika ekifaananyi kya Bobi Wine n'enkofiira eya People Power. Polisi yali ekyabyegaana mu kiro nga tuva okuwerekera muganda wa Ferita na Bukenya amaziga n'ebiwoobe byabutikira ekibuga Nansana oluvannyuma lwa poliisi n'ateera okukuba Dani Kyeyuna amasasi agamujja mu budde. Kino kyalinga okufumita mu bbwa ly'Abannayuganda. Oluvannyuma Dani Kyeyune yagalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabe e Nakaseke. Wabula nga bano si be bokka abazze bafiira mu katuubagiro kano. Muno mulimu abakungu ba gavumenti abazze battibwa mu bugenderevu naye nga ne lipoota ku nfa yaabwe tezifulumizibwanga nga muno mwe muli Andrew Felix Kaweesi. Abiriga, Muhammad Chirumira, Kagezi, Chigundu, nga kwotadde n'abakulembeze b'Obuyisiraamu, n'abalala bangi. Wabula bino byonna ebizze bibaawo ku muntu atali mugumu bitiisa ne ku munafu bimalamu amaanyi, wabula ekizaamu amaanyi kiri nti Bannayuganda bakyali ku mulamwa ogw'okuzza eddembe mu ggwanga Uganda n'okugoba bannakigwanyizi abafuula eggwanga lyaffe eky'obugagga kyabwe. Bangi bafudde, abalala basibiddwa, abamu batulugunyizibbwa. Wabula omubaka Kyagulanyi ayongera okugumya Bannayuganda awamu ne bannankyukakyuka nti tebasobola tutta ffenna ne batumalawo. Asha Nabs, Pimpa Promotions.